from the hotel. Listen to me, madam. Be disciplined too also. Don't be an indisciplined officer. Okay? I slept in the car. This is my team. I want to talk to them so that we get the hell out of here. Be disciplined, Namara. Don't provoke us. Okay? This is my team. I am talking to them so that we live here. We can live here at any time we want. But we're leaving now. So I come and request you to enter your vehicle and proceed to Siangkwan. You will have this tomorrow. Just a minute, madam. First of all, they say good morning. But secondly, madam, this is my team. I just woke up. Just a minute, please. I am briefing them so that we need, madam. Don't be rude to us. We are Ugandans. This is my team. This is my team. I am briefing them so that we can leave, madam Namara. Stop treating me like I'm a foreigner. Be an officer of the law. You blocked me from the hotel. Listen to me, madam. Be disciplined too also. Don't be an indisciplined officer, okay? I slept in the car. This is my team. I want to talk to them so that we get the hell out of here. Be disciplined, Namara. Don't provoke us, okay? This is my team. I am talking to them so that we live here. We can live here at any time we want, but we're leaving now. Here is the final channel, Be In The Know. It was a political update. Unakuruarelo update yeno njikuwa deka tukumachia kubanga. Ebyabaddewo kiro. Honorable Kyagulanyi, Honorable Bobi Wine, presidential candidate NUP, yabasuze ku luguudo oluvannyuma lwa ofiisa. Oluvannyuma lw'ebigambibwa nti DPC Namara yaganye abalina woteeri zonna, abalina amaduuka gonna mu kitundu mwafuga okuguza aba people power. Tegiwadde lutyo. Neku macha na abakera. Muve wano. Mwakola omusango munene nnyo okuvuganya kuba president. Nzolomo, ngenda ebintu ebimu ne ngamba naye. Chichi ekisinza okuvaako obuzibu. Bobi Wine nga mu bakandidati bonna abaali besimbyewo. Ye etteeka lirabikanga. Oba alina kye bataamugamba. Kirabika. Bobi Wine ndiye alina kwesimba. Simani. Naye, Electoral Commission yalina amaanyi gonna okugamba nti omuntu nga Bobi Wine Honorable Kyagulanyi takirizibwa kwesimbawo. Nti oba oba obadde MP tokirizibwa kwesimbawo. Olumu nsirika lwakuba nange ebintu mba sibitegeera bulungi. Nganjagalamu abali ku final channel mumbulire. Musango kyo munene nnyo. Ogwo. Anchi buze ntia. Musango kyo munene nnyo Bobi Wine gwe yakola. Kuba Bobi Wine si asoso okwesimbawo ku bukulembeze bw'eggwanga lino. Bantu bangi besimbyewo. Naye tulabanga ku mulundi guno. Empisa gye bayisizaamu Bobi Wine. Honorable Kyagulanyi nga yesimbyewo. Yawukako kumpisa zibayisiza amuko abalala be yesimbyewo nabo okujja kwa muli ati naye bamuzuganya amuka katonotono naye simanyi musango ogwo simanyi nga bwembyewunya kuba mu butuufu woganira omuntu ali na senteze asobola okusasula n'ogamba gwe tokirizibwa kusula mu hoteri. Nawe nyini woteri, tokirizi kwa kusuza muntu ono. Yakozo musango okwesi mbao. Guno mulundi gwe nsosoku laba angabantu. Obaba MP, obaba minister, angabagamba. Ekifo kyenkiikiriramu sikiriza Bobi Wine kuba mu campaign. Gwe mulundi gwe nsosoku laba anga presidential candidate ba mugamba. Mu district ye no leero togenda kukirizi wawo kubolu na kuruo. Simanyi kale. Bintu bingi byolina okuzuula ku Bobi Wine. Ndowooza twandibadde nga tunoonyereza kiki ddala musango ki Bobi Wine gwe yakola. Kuba alabika nga Bobi Wine alinga atali munnayuganda. Bobi Wine ye muyimbi yali asookeddwa okugaanibwa okuyimba mu Uganda. Ne bagamba ono ye Bobi Wine tejja kuyimba Uganda. Ne kibeerawo.
naye Katonda mulungi agezesa kisa. Ii, Katonda agezesa kisa. Abayimbi abajaganyanga nti Bobi Wine bamuganye senyiga omukambwe najja nakuba ikolayiza fenna ne tutayimba. Ii, fenna ne tutayimba tugamba. Ah, kati mu Uganda yonna tewali kuyimba. Simanyi oko ekoliddamu. Omulimu gw'okuyimba mu Uganda okujjako nga oba oli otya guba mukisa mukisa. Waliwo abaddamu okuyimba ku mbaga naye ebivulu okujjako era ng'era olina bw'oli. Simanyi oyinza n'okwesanga nga obwagazi oba okuyaayaana kw'abantu kwonna eri Bobi Wine tekuzze ndi Bobi Wine alina ky'abagambye nti ngenda bakolera kino oba mbasuubiza kino. Aha, kuzze lwa kusaasirwa. Gamba bambi, ono gwe batayagala bambi, ono gwe bakolaye bati bambi, ono gwe baganye. Kati mu butuufu abantu bajja kuba akalulu nga tebakubira ku nsonga ne bakubira ku nsobi state zeekoze. Nti sympathy vote 100% sympathy vote yonna 100% sympathy vote yonna edda ku side emu. Agamba bambi Bobi Wine kale ndoza namuli ati bambi amuli ati bamujjamu engatto. Akalulu kano ndabanga akavudde ku issues. Ii, kavudde koko ku issues ne kadda kukusasira ne kadda mukugamba nti kale ne kadda nnyo mu sympathy. Teri lunaku luziba mu Uganda wano nga tebakubye tiya gas. Tugenda abeera mu tiya gas emyezi ebiri gyonna egy'okuba kampeni buli lunaku. Kitundu kye kikyusa. Buli lunaku. Zisikirabangako kino. Tuseno gamba. Singoba mu Uganda temwali kulonda. Kyandibadde kisingako. Bakwata Bobi Wine. Abantu bangi baafa. Abatalina musango. Nga talina musango atambuza mmere mu kibuga oyo ye naafa. Ono ali mwakeda ayimiridde esasi ne liwaba ne limukuba. Ne tubeera mu bunkenke tolina mulimu gw'oyinza kukola lwakuba tuli mu kulonda. Yeyo embeera yabaddewo ku Bobi Wine nze kangi kulage bulazi. Gwe weesalirewo naye nga yeyo political update eya leero. Nyongera okujjukiza gwe wenna ali ku Final Channel nti Happy Faces Give a Smile Project ekyagenda maaso. Nga twatandika dogaba ebintu video mugenda tandika ziraba December. December yonna tugenda kuba tugaba ebintu. Na tuli wamu ne NGO gye bayita Kawechi pamwe tukoledde. Nkugamba nti gwe wenna ena contribution gy'oyagala okukola flyer gy'olabawo wansi. Flyer gy'olaba wansi eyo gy'oba osinziirako ennamba z'essimu ezo obeerezeeko essente. Ompeereze ne WhatsApp mukozese ya Airtel. Ya Airtel eyo kwekuli WhatsApp kw'oyinza okuŋŋamba nti zaneno ntaddeko kino ntaddeko kino. Naye bazammwe mwenna abakontributi nze njogera ennamba nti bali bataano. Oyinza olaba emitwalo 9 n'ogamba ndowooza zanero agenda kuzimba akedi. Aa, bataano be bakakontributinga era mbeebaza nnyo mwenna abakontributi nze. Kankwe ka video kano. Hi the Final Channel, this is Chris in the heart of UAE. I'm located on base in Sharjah. I'm your swimming coach. Thank you so much for keeping us informed. Thank you so much for entertaining us. God bless everybody out there. Please subscribe and follow the Final Channel. Thank you so much. I'm out. God bless you. Don't do what I wouldn't do. Don't go where I wouldn't go. And don't do bad things to other people because God the Most High is watching you. Keep it locked. Gwe naina ka video ko ya loka sindika enamba ya WhatsApp jolino kusindika ko ye ya Airtel jola bawo 10705 awo woto se kuda Final Channel. Ne kujukiza ndi no waliwo YouTube channel ya mkwano kwanga mita Rashida The Bakis Family. The Bakis Family YouTube channel musobolo genda yo ne mulaba omuchalo yo gola bakao ne bawe. Waline ebintu ebyenjawulo bibakola ko genda yo subscribing yabi kunyumide commenting o sharing. Final Channel amaule gabaga jiwedde ko musoro gende yo kubakis family ne mulabako. It is the Final Channel binde no. I'm out. We'll be right back.
bo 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 bo.